abalungi abali ku Bukedde TV muzikirize na teera mbebaze olwakadde akalungi ke mutuwa ne musigala nga mwekuumira ku Bukedde TV hadi mulaba program ekitiibwa kya Buganda mwe tuyigira ebyafaayo ebintu by'emabega ebiriwo obaoliawo ate n'ebigenda okuddako mu maaso. Era katweyungako tuli mu program ekitiibwa kya Buganda tutunuulira obulamu bwa Ssekabaka Muteesa owookubiri yakulembera Obuganda emyaka mingi nnyo biki ebyatuukawo. Olina kyojjukira ku biseera ebyo Ssekabaka Muteesa bwe yatuulira ku Namulondo? Bwe yatuulira ku Namulondo nali muto nnyo kubanga nze nayingira olubiri nga nyina emyaka 13. Ntandikira awo okutegeera Muteesa bazaala omulangira Mutebi, bazaala omulangira Walugembe, bazaala abaana Muteesa alina abaana kuga mutuka mukaga mukaga Muteesa alina abaana nga 17. Naye sisobola kubajjukira bonna mannya naye nga mmanyiko abamu. Ebiseera ebisinga lwaki tujjukira oba oliawo obulamu bwa Ssekabaka Muteesa owookubiri? Ke kaseera akali akakazigizigi, akaseera akali akamaziga, akaseera akali akenyiike, akaseera akali akennaku. Olubiri luno lwennyini nnyini lwetukubye amabega bwe lwalumbirwa, biki ebyaliwo mu kaseera ako? Olubiri okulumbibwa ekintu kyajja kizimba mpola mpola. Nze kye nzijukira obulungi mu 1961 Obote bamuleeta mu lubiri okumwanjula wa Muteesa. Mukulu Abu Mayanja yamuleeta n'abalala. Naye bwe yamala okumwanjulayo ate omulangira Lincoln Ndawula ye yamuleetanga buli ssaawa 12 awona mu 1961 ssaawa 12 ez'olweggulo ng'amuleeta. Omulangira oyo yalina Piget 44 light blue URU 1944 kyajijukira bulungi. Mwe yamuleeteranga. Ekyenzijukira ekirala kwe kubeera nti Ssekabaka Muteesa yalina entebe ye mwe yasiibanga bw'eti empanvu bw'eti, naye ssaalabako muntu yenna okuggyako omulangira Kakungulu eyatulako ne Muteesa mu ntebe ye. Yali ayagala nnyo omulangira Mutebi ayabeeranga e Kabowa nga asanya ekitiibwa mu mulangira Mawanda eyabeeranga e Salaama, naye nabo tebaatulako naye mu ntebe okuggyako omulangira Kakungulu. Ngenda okuddayo okulaba omuntu atuula ne Kabaka mu ntebe nalaba Obote. Baavuga ekintu kyabwe Muteesa n'Obote nga tugenda okutuuka mu kukwefuga, tebaamanya nti omuntu gwe boogera naye oba gwe bakolagana naye yali sitaani. Obote ku ssaawa 12 yajjanga Mmengo. Nze ebiseera ebyo we twefugira nali nsula Kibuyaawo ng'atandise okuba omuserikale. Obote yalina omukazi gwe baayitanga Nassanga ng'asulaawo e Kibuyaawo owulira, naye nga Benikito bakuŋŋaaniraawo naye nga ye Obote ajja eno. Naye twatuuka okwefuga nga bali bumu, naye oluvannyuma lw'omwaka gumu oba ebiri bubiri Obote n'aliko okulaga kala ze. Yasookera mu kusiba ba ministers Barack Kiria, Mathias Ngowi, Dr. Emmanuel Rumu, Grace Ibingira ne Magezi. N'ateekako ne MP gwe baayitanga Daudi Ochieng n'abaamasaza ababiri abaali ba fanfe wa Muteesa, Kaganda Lutaya Kaganda owessese ne Lameka Sebanakita yali kanga awo, nabo ne babasiba Buganda kutandika okukyankalanira awo owulira. Kakati ekintu kino tekyajja mulundi gumu, kyajja kiragalaganya bali bali mu makomera, bano bakwata bano, bano basiba bano, bakwata bali. Ffe ebiseera ebyo nze nali mu sirikale, naye nga batuteeka ku alaati ne tubeera mu lubiri omwo okumala ennaku nga 3-4 musirikale wa Ssekabaka Muteesa. Naye nga ekiseera kituuka ne batugamba kati mugende ekintu kiri mulaala, ne tuddayo eka ne wayita esabbiiti ate ne batukomyawo. Naye kye neewuunya
mwalimu omwami bamuyitanga Meja Kaku yajjanga yatekatekanga awo mu lubiri awo nga tugamba nti mwe mudde wano mwe mudde wano mubeerewe muti bwe bajja mukolawo muti bajja mukolawo muti okumala emirundi ng'esatu naye olunaku olwo final bwekyatandika ate Meja Kaku teyalabikako era nze oluvannyuma nga tumaze okusaasaana bwayita emyaka ne tusinkana ne Senkoma Meja Senkoma nemugamba nti waayo omusajja oli eyajjanga okututendeka ate ku lunaku lwennyini nga teyalabikako n'agamba nti abo bonna baali bambega bobote owulira Meja Kaku teyalabikako kaakati olunaku lwe batulumbira ddala okusooka lwali lwa bbalaza nga 21 May abaana b'amasomero abaana abagereka n'abaalubiri bonna ne babata ne bagamba nti muddeyo mpozi olwo obudde buzze ku bunne waabwo kakati ne tubeera ffe mu lubiri nze nayawukana ne Muteesa ku ssaawa 11 ez'olweggulo nga tuli eri mutwekobe enkadde waliwo twekobe enkadde omanyiza twazaawulanga eno bagiyita twekobe empya eri nga bagiyita twekobe enkadde kati twekobe empya naabereka mu yasulanga twekobe enkadde nga Kabaka mwasula netwawukana naye kitange Kabaka n'agamba kitange nti mulumba dayeeka oluzaali ssaawa nga 12 namugamba nti mulumba dayeeka abantu bwe bajja kweraliikirira kasita Senkuma ono waali ebinaddirira anaajja kubanga akubuulira awo taata wange ayawukana ne Muteesa nange njawukana ne Muteesa ku lwabirimu olumu naye obudde buba bukya ekiro ekikeesa olwabirimu ennya abirimusatu lwe twawukana ne Muteesa kati ekiro ekikeesa olwabirimu ennya kubanze nkoma okulaba ku Muteesa olwabirimusatu lwali lwa bbalaza kakati olwokubiri 24 ekiro ekikeesa olwabirimu ennya ffenna batugabye tuli mu bitundu byaffe obudde buba busaasaana awo ssaawa nga 11:45 abasajja ne bakuba omuzinga mu bbanga mpozi olubalabula bannaabwe ne kati tugenda okutandika ekintu bagukuba mu bbanga essasi eryo eryavuga ku ddakiika eyo ssaawa 11:45 ez'okumakya ly'essasi eryavaamu emitawaana gy'enkaaga mu omukaaga ly'essasi eryavaamu amini okuwamba gavumenti ly'essasi eryavaamu oyo Obote okufuuka pulezidenti ly'essasi eryavaamu Tanzania okulumba Uganda ly'essasi eryavaamu Uganda okulumba Rwanda ly'essasi eryavaamu Uganda okulumba Congo ly'essasi kugamba kazambi yenna gw'olaba ne gw'owulira gw'olabyeko ne gw'otolabyeko gw'owulidde ne gw'otowuliddeko byonna biva mu ssasi eryo kulinga kwali kudduka abaawona ne bawona yalinga alowooza nti ajja kudduka ne bamuweereza ekisasi ne bafa abantu bafa bayitirivu mu lubiri katonda kubanga ffe mu kasenge kaffe mwe twali nzijukira baaba wange yawummula bwe baasooka eggulo limu nga bakuba amasasi n'akuŋŋaanya akagoye k'amayinja kubanga talabanga ku ssasi n'akuŋŋaanya akagoye k'amayinja kaakati buba buziba awo musajja n'aweereza essasi kuba ennyumba yaffe kwalingako kwalingako gano amalanga ebimuli ebyamalanga n'aweereza essasi ne lijja liyita mu malanga ne lyesooza amalanga gonna yajja mu nyumba ng'akankana bw'ati ntimuga ti obadde ki ndowooza nalina emyaka bajaali 22 wanazaali mwana mu 5 atano mu 5 21 nalina emyaka 21 Kabaka Muteesa ow'okubiri afuluma ate olubiri naawo nekibaa eyo mboozi gye tuwulira kubanga waliwo ebiseera bino badde beyita bankaaga mu 6 bannaffe abamu bagenze bawummula naye nga
yava mutweko kuba yali mutweko benkadde nakirira nayita mu kiralo wose balijja nakirira ngayolekedde akayanja wali kubanga yali na ADW ba mamba imitanga malo nomulala katende abo boku batu abala kifana nyinga bali na ye ebulunji eyo gibayita ne tukakasa nti bebamubusa kigambibwa nti yaline mundu lwasa mayinja bwaba abuuka bwati waliwo abasajjaawo mbunasooka abasasira amasasi awo abaali waawo oba baalinga mukaaga baba meka kakati n'abuuka n'ayitaawo ne kukayanja ke ne batuuka erubaga gemawule getwawulira programu kitiibwa kya Buganda jusala tigemanya abadde okusa ko programu ino yesibadde nzeka nkola na timu eyabantu abawerako Dickson kwali ku kamera Maweje kwali ku kamera ate mukyala na Kafeero Bulega ye producer okulanga buli kimu kitambula bulungi nyo twali tunuulira obulamu bwa Ssekabaka Mutesa okubiri tusinganisa bitejja nga Mukama Katonda yemubeezi ayi Katonda kuuma masomo gye.